muli baamaani mubadde baamaani mwafuna ettutumu mulinnye ku international stages mufunye ssente bati tubalabangako nga mwawukanye nga mwevumye ebintu ebisinga tebisasteininga omukikoze mutyokola nga ebibiina ebimu bitandika nga binoonya nga bizze kukola bukozi oli avudde mu kibiina nti batubba n'agamba nti naye kaŋŋende nkole asanga obuzibu naaba nga tagenze kukola naye ng'agenze kutunuulira ssente okusooka ntandamala kutunuulira mulimu gwe ebina ebimu bitandika nga bagenze kulwanyisa balala oli natandika ekibiina olw'okuba alwanyisa ekibiina gundi mwavudde fe tetulina gye twava fe twava mu ssomero ne tuyingira ekibiina ne tutandika okukola nga tetulina gwe tuzze kulwanyisa tetulina lutalona muntu yenna era tetubadde nalwo fe ne tubeera nga tukola bukozi birungi kompetition ya drama eri mu waka eri ku stage so si mu bikonde si mu kukola ki mukola ki namba 2 twazuula winning combination twatandika nga nze mpandiika naye twakizuula oluvannyuma nga Ssenkubuge Charles James muwandiisi mulungi nnyo Kibuuka Andrew Benon mutendesi Matova Lucius Joy muyiiya wa nnyimba ne tukola that written by Charles Ssenkubuge directed by Andrew Benon Kibuuka music by Aloysius Matova Joy oba music by me nga bwe yeeyitanga akola obulango that winning combination kasita twagizuula tetwagita kiba kyaddalu bagamba you don't change a winning team we found a winning team ate why change it ne tubeera nga tugenze maaso n'ebye tukola ne tubeera nga twafuuka baaluganda nti ffenna buli omu waluganda mwana mu maka ga munne we are brothers twakola embaga zaffe Matovi yali bestman wange nze neba bestman wa Ssenkubuge Ssenkubuge naba bestman wa Matovu okiraba kati ne tubeera nga ffenna buli omu yaliko bestman wa munne somewhere okay ne tubeera nga tulina bingi ebitugatta tukiraba nti kitusanyusa twagala balaba balala batulabireko kisoboka muzeyi Kibuuka muzeyi Ssenkubuge mwaka guno tuyingira enkaaga eneno tukyagenda mu kadde waffe omu ku betwalabirako Christopher Mukibi katagenda myaka 85 akyaliwo n'olwekyo don't rule us off the stage tukyusa bukyusa bifo twasandika okuzanya nga Matovu mwana katasobola kuzanya mwana Ssenkubuge natandika nga ndi mwana taata we n'olwekyo we just change roles ne tukyaluninga ne ba members abato betutendese bangi namba 2 tulina essomero Bakemra School of Performing Arts eryakakasibwa ne Directorate of Industrial Training Ministry of Education DIT nti bye tukola bigwanidde tutandise okutendeka ate abantu in our footsteps ffe tukimanyi kandu terina kyefiirwa okukoleza kandu endala kandu bw'ogikoleeza bwe bayandimaza eddakiika 2 ng'eyaka nga terina gyekoleezezza n'ogikolezako kandu endala 10 era ejja kumala eddakiika 2 kandu we are burning tetulina kyetufiirwa tuwa talanta zaffe ku bantu abalala tekirina kyetugijjako n'olwekyo tulwe tulinga kakati abaana bangi mu ssomero lyaffe bwe tugenda okulekawo we know one day one time we must go naye tulina be tutendese kati bangi n'abalala tetuli nabo tubatendeka ebibiina bingi ebitandise nga byava muffe nga bamembers bajja ne basoma ne balaba tutandika nabo ne tubaleka ne bagenda bakola ebyabo tetukirinako mutawaana gwonna ekyo ffe twakimala tetukuwalana muntu nti avudde mbakayimbira nti alina wagenze tumuwalane what for tukuwa buwe blessings tukuyamba buyambi ne tukusabira n'ogenda ne tukuwa assistance yonna era time bwe tuuka nga oyagala okukola naffe you come tulina omutima mulungi nze kyekimu ku bituyambye buli kiseera wabeerawo ekibaawo buli kikaseera obaawo ekibaawo theatre yaliko ey'amaanyi ennyo music ng'ali wansi music najja kati comedy yaliwo sorry we only have to put our game straight tulina kuddamu kati kutuula ng'aba theatre ne tulaba kyate kyetaaga okukola ekintu nekikola ki nekigenda maaso theatre kyalina amaanyi theatre weri just change a bit bwemubadde nga temuliiwo tewakyakola ng'odda awalala go to the schools go where
katumaze myaka ebiri nga tetukola ate tutudde ngaba artists ngaba drama tulabe bwe tudda tulumba tutya nga tukyali balamu theater weri erejja kubeerawo wali okunyeka embeera eyo ekulowoozesa newebuuza nti lwaki wayingira drama yali ekunyigirizaako ndi kyendirwa drama antutemu bingi kati ndi wagombolola ya Ssaabasajja Kabaka naye era nakyo ndikiwa nakituukako lwa drama ng'amaze okulaba kye nkola mu art ne mmanyika beene nannengera kati ati sisobola kuregulating ekintu kyembaddemu for 40 years obeera mulamu kiregulating bagamba ninunayo ati 40 regulating muli gyakola muki kikutwalira emyaka n'okutegeera nti woli tewakugasa no, I don't regret. Era ne mu next world I would love to be an artist. Mugenda kola mtu okulaba nga mukachinga this young audience eze ekulidde ku mulembe gwa stand up comedy tufuba okuleeta abaana abato abalala nabo ne tuzannya nabo ne tubatendeka mu roles endala people will like us nekibira nkakasa nti kituyambye okusobola okubeerawo ate ngera tukyaliwo. Amen. Abatajja tewali alina te era kye kitusibye ebuuza mu bano tawulira mutena nga mumanya tumuveeko kitooke Oh,
I'm sorry, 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 I'm sorry,